Francis, ofinye mwana munono, katonda mulungi nyo. Kubanga nze, ebyafaayo nga bitambula, Viola asanyusiza ya denga ki. Naye katonda akuwa omukisa. Amina. Kubanga otuukirize ekyo, kiwangamba. Ng'okyasomere kya musaasala. Kwebale nnyo webali eddala. Francis, nkwebaza. Otuukirize ekyo kyewayogera ng'okyali ekya musaasala. Ekintu ekyo kibadde kikulu nnyo. Kakimanyiddwa mu mwenge, mpozi nange ono. Bwe kityo ngasaba mubeere mu bufumbo, omutuuseeko, mwagalane, musonyiwaganenga, ate bulijjo aba buli omu amuwulize eri munne. Omukama abeere nammwe. Kitange, oteesa otya ku nsonga eyo? Taata bakadde baffe kye baagala kye tukola. Era yatudde mu eyo eyiye mwalamulira. Chokambi. Mama bya kizungu mama mzee daiwa osisa mzee tata mzee ali mboyomba na try to remove process ya nyampa plaza fezi genda nenzalo mwana yaja doza macha mabwe kubanga nazalo mwana ngana kama kuzalo mwana mtu yafene bita mne musene na nemuleka ngenda nasigani tata wo. By then nali nkyali Uganda. Naye nga daddy ebintu byaffe yabiteekamu dda biri mu process ebyokugenda. Kati nga simanyi oba nazaalira eno oba nazaala ngenze nga simanyi. Naye nga all I wanted because I never knew what the future holds. Me okubanga ndi eri nga I just wanted something in between our relationship. Yes.
Ainzo banga bade tabumanyi naye sawa abumanyi njagala business ojikuba abantu maso bajimanye abaswidi bonna bamanye nti oli tekeni kwegamba yonna yonna bade bagamba nti oba oba bamanye nti kati yao fully obironginga to him yeah papa chaino okumanya nga yonna namutume linya muita gift I'm the only one who calls him that. Our journey has been an interesting journey. We have been through all, we have been also through ups and downs like other relationships over to the band. Nenga chaino okumanya. I'm gonna be in his life forever. As we promised from day one, I'm gonna be there no matter what. So for that, I thank him so much. And I will love him every day for that reason, even if I don't have any reason to love him. For that, I always love him. Mubula mubwa fe, ya ntume linya gift, nange ne mutume linya special. Kubanga mubwa ntubo nabe nsinka nye, abade special nyo jendi. Yerevi selevi singa, ndikoze sa, nadala ngande so much excited. Ngalu opi akoze. Bwako mawo kuja mu Uganda mpulire sanyo linji. Era nange, musubiza. Nti nga bwe yanzalira omwana asinga obulungi kubanga Precious yemu ku nsonga enkulu ennyo naye bambi Viola nkusuubiza tyoli mukwano gwange era ogenda kubeera mukwano gwange njagala tubeere ffenna obulamu bwaffe bwonna obusigadde tubeere nga woyogerera erinnya lyange nange njogera liryo tuzaala abaana bangi nga balaba mami ne daddy nga bali wamu era I want her to remain my friend and special to me as she is, as she has been, and as she will be. Batata, basengaba mama, bajaja, abenganda zona baganda bange, balamu bange, abakome mikwano, no mami wange, sinye nyo. Beba that from the bottom of my heart. Olokwera okuna kuno mwena. Mweba likunda gamukwano. Mweba likumeke that feeling of great. Yes. Mama wange. Kulete takarabu kano. Ebanga likumanyide. My name is Pio Singo Pagala. Your name is Tadim. It was a special luggage from Sweden, just for you. I'm going to say this. I'm going to say this. I'm going to say this. I'm going to say this.
So I want to build great value to you. Nature of the Mingo with Yabiranga Yunga Kurunzi. Ovaku Savion and Musfideni. Olabye omuswidi kyakoze eri e Masaka Vaira ayambadde bulungi anyumiddwa tubaagaliza birungi byera n'olugendo olwo bannange kugamba love story yamwe badde so touch bataata mwena abali eyo musobole okkoppa ebintu nga bino fe abakyala twetaaga keya twetaaga tukwatakwatako mutuwembejja ne mutufaako ensonga nesobola okubeera ng'ate tuzitambuza bulungi nsigadde nze Jamila Nampeera Ssebugizi tugenda mugabutikidde mubeera bulungi Wemikolo n'embaga ayambaziddwa Kushona Designs abasangibwa ku Zai Plaza omwaliro ogwokusatu edduka namba 4 ne 19 ne ku kizimbe kya Namaganda omwaliro ogusooka F28 Kushona Designs bebo kabali na Bridal Gomez gowns n'amasuti g'abasajja.